kufiki wanafiki 90 ndine badaya siku H2O ano we tugendo jogera until later in the day in the night. Thank you so much for being a part of the show. Mukama ba kusura mubara basingo ina koronze manga tweska katu sisinkano luna kurencha. Thank you so much. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Irene family. Thank you so much. Omani, nze nina abantu abanjagala nga banjagala mu locally. Nga banjagala na mutima. Omani kiba kirungi nobera n'abantu nga bakulimba. Kitegeera. So mumbeera nga bweriwo kati tuli mu financial crisis ne newunyiza okuba nti berekereza akatono ke balina ne berekereza buli kimu. Mami mwebale kunjagala kubanga mmanyi mwerekereza anti nula avudde kayabwe nerekereza mami navuga mafuta genajja bonna berekereza mami nga mwobalaba wano balina bye bavuddeko ne bajja ono ye tedi kamuleke kuba omukyala yali yangamba nga tulina meeting cause mbadde nina video mgye mbadde ngendako okubeerako naye ngaate ngenda kukipikinga mwana kati mpitirewo meeting omukyala wange bwe twali tukwataganye naye era ndowooza we wano omukyala w'abadde